Ate mwatu obunkenke bwe yongeredde ddala mu kibuga Kampala na ddala ku kitebe oba ku office za European Union. Oluvannyuma okusinziira ate ku b'ekisinde kya NUP bwe bavuddeyo ne bagamba nti ate General Yoweri Tibuhabura Museveni ayina abantu be yasasudde okuvaayo ate Okwekalakaasa nga boolekera ekitebe kino ekya European Union batandike okuteekawo embeera oluvannyuma lwa kkooti oba oluvannyuma lwa United Nations oba giyite European Union Parliament okuvaayo ate mwatu n'esalawo ku ky'okuba nti amafuta mu ggwanga erya Uganda gasooke gayimirire galeme kusimibwa ekintu ate mwatu ekyatabula Tibuhabura n'ava mu mbeera obusungu n'obusunguyira ne bimwetimba mu feesi era mu mbeera yemu mwatu updates mba nyingiddewo ku PROJOURN Media okubanga ate nzikutuusako na gamba video osoka nga jilaikinga waboma zo jilaikinga yes netubanga ojiwulira bulungi no commentinga endowooza yo nga bulijjo mwatu ntumira ku bantu baffe abe Dubai Qatar Jordan Saudi Arabia ne mbagamba moli big nyo mwe bali kubanga te ku mukutu kwe moli waliwo ekibinja ky'abantu ekirabiddwa ko nga kyekalakasiza ku yafesi za European Union ezisangibwa ku Crested Towers nga bagala European Union yeso nyiwe ensonga z'amafuta ga Uganda kubanga kigambibwa okuba nti amafuta ky'ekyobugagga Uganda kyerina abantu bano mwatu babadde bakute ebipande by'omutawana omwerere nga kuliko EU Uganda mugiveeko nga abantu beekalakaasiza ddala wano mwatu tetumanyiwa gye bafubutuse naye nga beekalakaasa naye ate okusinziira ku bantu ab'ekisinde ekya National Unity Platform mwatu ate beewunyiza ne bavaayo ne bagamba nti okay kituufu abantu beekalakaasizza naye bameka poliisi beekutte nga bulijjo we bakwata abaana ab'ekisinde kino ekya NUP ne bagamba nti buno bonna bukodyo bwa Tibuhabura ogezaako teekawo embeera okulaga nti mwatu abantu bali ku saidi ye ku nsonga y'okusima amafuta era bino ebintu bikyagendera ddala maaso wali ku Parliamenti na yeffe tukubiddeko ne tukuleetera eno update era katugende twetegereze ebinaaba bivuddeyo tulina drone zaffe side zeyo mu ggwanga erya Uganda tugenda kuba tubikutuusaako likinga commentinga mwatu era osubscribinge ku PROJOURN Media.